Rema na Makula ayagaliza Juliana Kanyomozi amazali pa malunji mungeri eyenja ulo ate nsufu team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA mwena mwebale nyo kwe kumira ku Kasukuso Republic mukolo mlimu gwamanyi nyo. Juliana Kanyomozi ono mwemba mwogera kukatono inzo kubo jukina emabiga jaso kubanga atani kila music way ne Bob Wine di ya kubira music ne Bob Wine wechembi na zalo mwana fechina chumaini ebintu vyo kuzala sibi ya likenyo ngebi yaba modo ate chitumaini Juliana Kanyomozi mulangira mulangira eri mbatoro eri so abalangira baina ngejebe isamu so Juliana Kanyomozi abaze atobaza itambintu ngebi ebyenja ulo okubanga atuko okutuka wali esawa zino mabega kao emyaka ngejiise mabega yasolo ya bambi ya firwa omwana we gwe yali aina yekayeka eri mugwanga ya Kenya dwalire agakan kibinyo era kibiddala awo bwayitawo emyaka nga tulooza abamu envuvu mugamba akimanyi bamujjamu kati bakayita batya kanabaana bamujjamu nabaana tadida muzala bwepu tetumanyi na lubuto jedwali oba yali lubuto nga bwomanyi nti abeera silent nnyo mbulamu bwe tatera kwemulisa nnyo atwagenda olaba nga postinga ngaali mu ddwaliro amazozaala nga amazozaala engambo ne zitandikirawo Juliana Kanyomozi omwana wa Muhoozi paka leero abantu babalooza omwana wa Muhoozi ebifaanani bajja ne babigatagatawo mabega kaawo bantu bajja n'ekifaananyi mu kigere kya mwana wa Juliana ng'ekigere kinene kiringa kya muntu mukulu inge chigere chine nisima yoba chijane mungato. Abantu ku social media no muli tutabula fenno. Mwajia na ichifana ni yao. Na ye, Juliana ono, chikulu ona kulwalero, birthday ye, ranga nafe projani nga wedi, nkola yafe, omuntu, tujagaluza wa muno omuntu abafunye chirunji, ni tunakuwala noyo na ye, abafunye vizibu. So, lero, negatako, oba tugati dobo ziri yafe, awamu, tuagalize Juliana Kanyomozi amazali wa amalunji. Happy birthday Juliana. Mama Taj. Tukwagaliza amazali wa amalunji. Na ye, Rema na Makulono. Ebisinga fena tumumanyi taina mikwano mingi. Mikwano je mitono okugenda ku page ya Rema nga ya kuposti nze muganda wange. Nze nkubulira peji ya Rema na Makula teringe ya abayimbi abalala. Tulabe nya abayimbi banji. Mtu nakola ka challenge mu luyimba lwe na amuteekayo. Ono nakola kaki na amuteekayo. Rema na Makula mchala Hamza Sebunya ex wa Eddie Kenzo okuteeka ku peji kiba kya manyi. So Rema na Makula ina bachala batono nyo batera okubanga adiringa nabo. Ebise ebisinga omusanga na adiringa nyo nabasajja abakazi abakulidde mu myaka. Na abasajja bakulide mu myaka kizibu nyo musangana obwala era kale okutwaliza mu Juliana akulidde kuba kati bwenjogera ndo zijinzo okuba gisuka myaka ana ayade abantu bagambana fe tu like tugenda mwana mu 5 nze ne Juliana kuba nange ndi mukuru obukuru si kibi si government kibi ne akuze Juliana aina ka baby face yadde akuze kizibu okusanga enkanyanya ku face ye alabika buto nyo era mu abamu ali ku project media tv nzo kubanga Juliana omusinge myaka bakusinge myaka akusingira dala emyaka nga ayinza kuba kuzala n'okuzala naye kati gw'okaddi yato musinga gw'olabika nga omukadde kuye oba kuteekayo naye gw'olabika nga omukadde kuye kyokka olina emyaka 20 so obulungi kwefaako ebise ebisinga muyigo okwefaako Juliana ono gwemanyi kyemmanyiiko yefaako she minds what she eats alwa afaayo nyo kubyalya naye ogudde ku ntamu ya fene ogudde ku ndibota yaki olidde buli kimu ng'olukwa kyenkanya tezijja ku myaka 25 so tuyige okwefaako ekikulu kyembadde njogerako Rema na Makula ono yasobola okubanga avaayo ku social media ye n'apostinga n'ayagaliza Juliana Kanyomozi amazali wa malungi ekintu ekirureya Juliana ono tufiende tukimanyi tatera kupostinga ku social media ye kizibu okumusanga era ateekayo lumu na lumu so Rema na Makula yasobola okubanga ampostinga ne Bob Wine webasobola omukwatiraawo webamukwatiraawo twali tumanyi Juliana Kanyomozi nga nfanfe wa Bob Wine gwe baazirwana naye okuvira ddala ku day one gye bakubya mama mbiire mama w'abaana yaani nani manyi agenda kuvaayo apostinga teyapostinga amazaali bwage gatuusa abayimbi bamupostinga abayimbi abenjala bamupostinga naye ye sinalaba bw'asobola bw'avaayo n'ayogera ku nsonga eno ne Rema na Makula ekikulu yasobola okubanga avaayo n'apostinga Juliana Kanyomozi egimu ku mikwano gya Rema na Makula gyasinga okubeera nga kizibu okupostinga abayimbi abalala omu ku bantu baserebu batera okupostinga mama Solomon Kampala
Babi Kyagulanyi, Juliana Kanyomozi n'abagwa mu kyekiti ekyo abayimbi. So gwatana subscribinga mbadde nsaba subscribinga gwatana likinga so likinga sharinga omulala yenna gw'oba oyagaliza okubanga ategeera buno obubaka osobola okubanga okopa link awo n'omusharinga ensonga n'ezitambula. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA mwebale nyo kwekumira. Projan Media TV, subscribing, liking, sharing, commenting.